So nakugamba nti just keep it here. Gwe kyoba okola kimu, teekako notification o subscribing o sharing, tulabe nga tugusa ekintu kino kino okuguka. Nakugamba nti kweno trip gye tulina ogenda kumulabako mu nsi ssatu. So kakati essaawa eno tumaze okutandika ku France. Kiddamu France tugitandise, yes, abasinga mubadde muzi diversion nyingi nnyo, naye nga omukulembeze w'eggwanga yayogeddeko n'omukutu gwa France 24 era nakugambye nti kati mission yaffe gye tulina kuweza bakapitalist bano then tugenda kulaga law. Nakugamba gwe just keep it here, nobody does it like we do it. Nakugamba ebintu byonna sibimanyi, naye no revolution ngimanyi nga bwetambula era nga bwelina okutambula. Gwa Infinity Class byenkusomesaako nekugamba just give it time and watch the space. So president waffe abaddeko ku mukutu ogwa France 24, okitegera ogwa France 24. Lwaki France 24 eno tugyetaaga nnyo mweno revolution? Lwaki France n'emikutu gyayo gyonna tugyetaaga nnyo mweno revolution? Era respect my president, respect France. Wetugenda wewe nakugambye ensolo ku kizigo kweri. Just relax, sit, feel it, get ready. We are going to a new Uganda. Onaina options bbiri zagenda okusalawo. Either tugiyingira peacefully oba tugenda kuyingira new Uganda forcefully. Nga sinna kunnyonnyola nnyo ku kintu kya France kino kuba kati tugenda kuddayo era kati awo tuba tuzzeeyo mu United Nations Charter. Tuba gye tuzzeeyo. So kati soke tuwulire speech ya president eno then nzije tweyongereyo. General Muhoozi Kainerugaba, who you've mentioned repeatedly on social media, he accused you actually of fleeing to the United States already back in January, and that you're actually spending your time having a good time in the United States. What is your response to those allegations? Well, I hope that the words of Muhoozi Kainerugaba, who is the head of our military, show the image of what our military is like. First of all, I'm confident to communicate that the military is not as professional as it's supposed to be. He said that I was 1 minute on January 30th. He said I was in America, but then he was looking for me. He raided my house later, and he has been raiding people. The things that he does and the things that he says, that is supposed to communicate to the world what our military is like in Uganda. He's also accused the United States of helping you get out of Uganda. Is that true? Did the U.S. help you get out? And does this explain why you are now in Washington? I will not name the people that helped me get out of Uganda. But the most important thing is that I am out of Uganda. But the same person has accused many countries. He has threatened to capture Kenya. He has he has threatened to capture Sudan, and he has actually come out to proudly boast for murdering people in South Sudan. So this is a person that will attack anybody at leisure. Do you feel still under threat, even far away from Uganda? I mean, do you think there are threats on your life, or because you're across the Atlantic, you are protected? I am still under threat. I am aware that I'm being followed. And, in Uganda, history shows that many dissidents have left the country and have been followed and hurt, harmed, or even killed from very far away from home. I am still under threat. However, at least I know that I can communicate in the tentative. I can be able to speak to the world. Right. What are you waiting for? There is also talk that U.S. Ambassador to Uganda, William Popp, is brokering an agreement with President Museveni that would allow your safe return and your party, the National Unity Platform, to be recognized as a legitimate political party. Are there such talks underway to help you get back and help your party re-become a normal political party? First and foremost, we don't need any negotiation for our political party to be recognized. The law is not to be negotiated. The law is the law, and according to the law in Uganda and internationally, we are a legitimate political party. We have never been disagreeable to dialogue. We are for dialogue, but we don't
believe in transactional dialogue. We believe in constructive and principled dialogue. First and foremost, I am not going to negotiate my freedom. My freedom must be guaranteed. But do you think that there are conditions under which you could go back to Uganda despite the antagonism you mentioned with the regime and especially the son of the president? Absolutely. I intend to go back to my country. My fight is in Uganda. My work is in Uganda. And my citizenship is in Uganda. I'm a Ugandan and I have to go back to my country. However, I am supposed to be in Uganda as a free citizen, not as a person who must beg for my freedom. Are you calling for sanctions against the regime by the United States, by Europe, or given that there have been strong backers of Museveni in the past, you don't think that's realistic at all? Clearly, I am calling for sanctions, not only from the United States or Europe, but all believers in democracy, all believers in human rights, and all believers in the rule of law. These are values that bring us together as citizens of the world, as the international community. For democracies to be seen to work or cooperate with non-dictatorship, that is an embarrassment, that is an indictment to their legitimacy. So we are calling for sanctions against those that violate human rights, most importantly Museveni, his son, and all the officials that subvert democracy and the rule of law and abuse rights. I know that Uganda depends so much on foreign aid, and we have constantly been saying that that aid should be tied to values, should be tied to democracy. It should be conditioned to democracy, the rule of law, and respect for human rights. As a so speech ya president ali mu kusaba sanctions naye ku luno sanctions zino zirina target we zigenda as a result of violation of democracy. Nakugamba eno revolution tunuulira ensi ssatu zoba otunuulira ssatu bwe ziti kati gwona amalozi mastering nga n'omanya nti eno revolution yaffe eyita mwene ensi n'eyita mwene ensi ogenda kumanya. Nakugamba zonna mugenda kuzirabako nga zigenzeeko era ekintu kyagenda okusaba kiri eki kimu kubanga bano be bafandaazi ba democracy, bano be basalawo be bakola decision ku democracy under the United Nations Security Council. However, ndi bano bayina ate n'endagaano nti wadde United Nations Security Council ebeera egaanye, bano bo bayina endagaano bo ne Uganda, bano bakapitalist. Abakapitalist bayina endagaano nga y'abakapitalist bokka bagirina. Okitegeera ekintu ekyo. So France tumwetaaga. Yes, tumwetaaga kubanga y'omu kuba nanyini ba democracy. Eno policy, yes, bananyini beno policy kubanga oba otunudde, it is one of the colonial powers zitulina, one of the colonial powers. Era aina territories nyingi nnyo zi francophone zonna naye ozitunulira enfaanana yazo nti nayo eri mu shape ya democracy. However, the France ono ye ekizibu kyalina ye kasita dictator abanga akyali nnyo ku interest ze tatera nnyo kumulwanyisa amuleka naye nga ye shaping ya policy ze zino nayo yaki ya democracy. Njagala otunulire ensi nga Cameroon, zona za France, otunulire ensi nga Senegal, otunulire ensi nga Mali, Burkina Faso, Niger, zona zi francophone ziri wansi w'amatwale ga France. Wabula France ono yaliko ku Berlin Conference of 1884-1885. Yes, yagiriko era nga atula ku capitalist side of the United Nations Security Council gyatula ku capitalist. So ono abeera wankizo nnyo mu kukyusa gavumenti mu ggwanga lyaffe lya Uganda. Kugamba ebintu bino video zino zimaleeyo kubanga we zitakuyambe zigenda kukuyambira abaana. Nkiddamu bino ebintu eri agenda bikusomesa ate mu New Uganda ngenda kubeera nnyo expensive. Nkiddamu ngenda kubeera expensive. So tukozese chance eno kubanga atugamba each one teach one. France eno tugyetaaga. Deciding forces and the deciding factor mu nkyukakyuka z'abakapitalist oba ma democrats bonna France mweri. Njagala ojjuke nti eno France ate mu bano bakapitalist olaba France eno America yerwana nnyo nnwanyi ye superpower naye ate France yasinga olugono. Nkiddamu America yo mugiraba nnwanyi naye ate France yasinga olugono mu bakapitalist. France ajja nakubirawo ye tadda ku ebyo.
Omumerika ayagala nnyo okuteesa ne bateesa kola kino okola kiri aba sweet talking nga kyobula Omumerika ono abantu bamumanyiira nnyo bagenda okujjayo obukambwe bagenda okujjayo obukambwe bwe kulasiti okitegeera nga tebatandika okukakasa nti mukambwe ngwedde bakoze ettumba ly'amaanyi nnyo okitegeera naye ate France yeyo sikyali mu bakapitalist France akubirawo era if we are going to have an uprising tukauntinga nnyo ku France nnyo lwaki njagala ojjukire Libya bonna bagamba okay tugenda mukuba banansi musituke banansi ne bajja ku street ensi zino zigenda okujja za America Bungereza NATO zigenda okujja nga France already yatuuse dda France yasooka okuteeka ku kanomu Gaddafi no fly zone negimuteekako ne mugamba kati zisitule bakuwaana okitegeera France yaliwo mu kusooka zino ensi zonna zigenda okujja NATO kuba France ze NATO state okitegeera kati NATO zino zigenda okujja zonna nga France already yakoze eki yamutadde kudda no fly zone so woba tunulidde capitalist side ng'ogenda kuwuttula muntu mwabagamba ati atugende hardware nti omusajja notuteeseza ebyemirembe n'agaana ate mu bakapitalist togenda kwekubira nnyo ku Bungereza na America these are negotiators bano these are capitalists who are negotiators bo they like to negotiate okitegeera bo they like to negotiate always ojja kumbuuza kakati France wabanga awuttula ki ekimulemeseza okuba Burkina Faso ne Mali ne Niger nakugamba nti bali bayina ekintu kye bayita deciding factor bayina social factor kati kitegeeza nti France tasobola kuleeta maanyi ge na lugonolwe natandika kuba Ibrahim Traore tayina kubanga ki abantu bamala dde okulaga nti gwe tetuli naawe tuli kusaidia Ibrahim Traore kati alina kuddayo ku square one ya kumutinkuulya ki kumutinkuulya bubinja wabayeekera obwo wabannansi ba Burkina Faso kivula yayita kana akabinja ka GNMD ako okitegeera akabinja ako n'agamba nti no kakole ki J not G but jihadist that is a jihadist group okitegeera n'addayo kati atakwatagane nabo asetinge Ibrahim Traore atama pesa agakola ki agamukuba naye nga wali eri ku social factor oba the deciding factor oba people power ya Burkina Faso oba mu Sahel region yonna yayobeda akola ki agirina okitegeera kati nga kizibu nnyo okujja okumukuba kati gwadde gw'olina olugono lw'amaanyi tosobola okitegeera naye ekyamwanguyisa egundi Libya nti already bannansi baali basituse era yagira mu kintu kye bayita responsibility to protect okitegeera kyeyagiramu baze protectinga ki bannansi against their government oba ejjeryani lyamusibira mu bbwa kanomu El Gaddafi okitegeera yatandise okutta bannansi mwagala kutta bannansi kati France nagiramu responsibility to protect they come to protect civilians kubanga nakugamba nti eno police yaabwe bo bagizimbira mu bantu y'abantu kati abantu senga kibeera opposite nti bali mu favor yaabwe kike balina okukola balina okuddayo ku square one ate kiba kijja batwalira ebbanga ddene okitegeera naye kati essaawa eno the population already eri ku side ya His Excellency Kyagulanyi buli kimu odds zonna wozigatta ziri ku side ya His Excellency Kyagulanyi kati kyovula abana abacapitalist beeguya nnyo His Excellency Kyagulanyi than any other person mu Uganda ono yabba akalulu akulaga nti president naye tebamweguya tebamuliiko njagala otunulye banene abajja ne boogera bano Babaraka Munyagwa bano Mathias Mpuuga bano Robert Mau bamanyi mu politics wa Uganda baguligole Mugisha muntu bamanyi mu politics wa Uganda ate ne maji mwe bali ne bano tebabalaba olwaki kubanga bali bazimba gundi yaabwe bakimanyi nti kakati interest za France zonna okutuukirira balina kwekwata kwani ku His Excellency Kyagulanyi nakugaya njogera ku nsi ekyasinza obugaga if not number one that is number two njogera ku Uganda kitegeeza nti France netubanga tukwadde 10% okitegeera abasobola okweterereza kweyo n'atereza ku economy tumugamba buli kyabugaga kyoyagala tukwaddeko 10% okitegeera ugenda kujja n'okola business wano ne business deal zo zigenda kubeera ku 10% kyekiri ne Congo kubanga eri remaining 50 yagigabidde bani era still yagigabidde ba capitalist kubanga yandigambye yagigabidde ba communist naye kati essaawa eno tumulaba omurussia n'omuchina bamufulumya Congo kitegeeza nti the remaining 50% ya Congo enagigabana na bano baki ba capitalist kati ffe ne tugamba nti kakati gwe tugenda kuwako percentage weti France kyangu nnyo kubanga akiba nti deciding factor mu byobugagga bya Uganda ku interest yaabwe gye balina already ekolera mwani mu people power okitegeera yensonga ki tubagamba yesaawa mu bo muntu sanction yensonga ki twabagamba nti kakati yesaawa mu calling off total energies esokeve mu ICAP esokeveyo tusoke tu revising human rights violations ezigenda maaso bagikolinga mangu lwaki they were listening to the voices of the people ag'abantu kati gebali bawulya kubanga yo police yawe ekolaki wegiranga bakimanyi nti onasobola party nkola n'abaleta ku street France nejja naye kuba mu 7 ngo yakola Gaddafi basobola kikola okitegeera naye kasita bategeera nti no bagaining power ntono toyina maanyi tebasobola kufaako ne obanga weesudiyo otya okitegeera
ono Adonia yebala ali eyo bwabakubira masimu okitegeera abakubira masimu okitegeera naye nga atatugamba mbwa fe oyo tetulina kye tumwagaza naye buli simu eyingira wali eri mu Capitol Hill bagikubira bagambira nti His Excellency Kyagulanyi Adonia ayogera naffe jangu omulabise ng'agendayo nga bamulabisa okitegeera buli simu ekubirwa ono alina ogifunako kopi okitegeera ekintu ekyo kakati bo bali no lumala nga bajje no nga bakusudia kati bano ba capitalist bo already mwabawadde balabira ddala nga obugagga bwabwe ne generation zaabwe zonna ezijje suubiri yonna His Excellency Kyagulanyi kubanga he represents the 50 million Ugandan citizens bano bayagala okukola nabo business kubanga nakugamba nti economies z'abantu bano banaku bazibu banaku France after losing the Sahel region mbakugamba nti nuclear energy yaabwe yakola kiyakakkanira amasanyalaze kati matono France yabali France musobola okunjulira yes amasanyalaze supplies bali bayina tekakyali mu supplies nga lwaki due to the decline in the nuclear energy kubanga ono yakakwata n'agamba kati ngenda kudiringana mu Russia bamumanyira era nga kakati batuuse ekiseera ne balaba nti mu butuufu akaana katusinzeeko katukubye kubanga bakugamba nti akusinga kukubisa ne gwomenya yes bana abakapitalist bemenya baleeta poliisi zino gwe mugo gwabwe gwe bakubisa ne Ibrahim Traore yabayita mu lwaki ya identifying n'amanya nti third factor senga njirina senga mbeera ne people power eya Burkina Faso teri kye mugenda kuŋŋambako n'agifuna kati balina kuddayo mu negotiation basi ekyo baddeyo ku square one okitegera so on the capitalist side France eno ya mugaso nnyo era nga wenjogerera kati president yatandise dda ku international engagements zalimu yatandise dda eza engagement nya ali ku TV enkulu eya Bufaransa gye bayita France 24 era wabadde okwo abasabye sanction abagambye yesawa tukwate kweri tujje omuntu sanction azuulire bagenda kuugira omuntu sanction ate nakugambye nti Russia ne China terina kyesobola kubataasa terina luno lutalo lwe tulimu si ebino propaganda byaba Mubaraka Munyagwa si lwero tuli mu lutalo lwa interest the capitalist versus communist the battleground is Uganda and Congo lwaki these are the wealthiest countries when it comes to minerals rare earth minerals zebetaga rare earth minerals China zegama ndiye kyasinziza rare earth minerals naye omubuuza ebirombe ebyo bijja wasebo mukulu tasobola kubikulaga bijjeno mu Africa n'ababba eri system gyali akozesa ya loaning najja n'ababba n'abawamba abadde awabana ba dictator sente n'abawamba kati omungereza n'Amerika bamugamba mukulu the battle we are bringing to you the battle kakati tugenda kukuyiriba okitegeera ekintu ekyo tugenda kukuyiriba kati wakati mu kubayiriba bo kye balina okukola ki kujjawo mapeesa gana gabadde gabavunamiranga epeesa ekkulu mu Africa ye Museveni nkiddamu capitalist teyeetaaga Paul Kagame teyeetaaga Samia Suluhu Hassan teyeetaaga Samei Ruto capitalist yeetaaga Museveni wabula wabamaliriza abo bonna bana ku ntebe tebaliiko nkiddamu bonna bana ku ntebe tebaliiko kasita amumaliriza era ono oba omulabye nti wanene oba otunuulidde akabinja kano gogenda okusala nga yekyamaani wa NAM yekyamaani wa akabinja ke bayita NAM yekyamaani wa ye patana wa BRICS bana bala bonna tebannayingirayo kati yensonga lwaki olaba nti omucapitalist ono amaaso ge gonna gali nnyo ku Museveni yensonga lwaki tebasobola they cannot lose any opportunity ya His Excellency Kyagulanyi ngezze nkugambye tubuzaayo omwezi gumu gokka ekibanyi kigenda kugwa n'amenvu nkiddamu tubuzaayo omwezi gumu gokka ekibanyi kigenda kugwa n'amenvu omucapitalist agenda kujjayo tuluye eri yennyini buli kimu kiri set buli kimu kiri mu target kitya ICC tulina already file erirwedde ogwa koni bagujjewo ogugwe bagusala n'ogwomweni bagujjewo kati obstruction yekoze eki evuddewo when it comes to activating the Rome Statute era bana aba capitalist bebo bennyini beba activating a Rome Statute bano because bano bali ku International Criminal Court aba capitalist bano yes already file twagitaddewo dda teri kintu kyonna kijekiseemu tewali nkiddamu na Uganda teri kintu kyonna kijekiseemu eyo file yaffe eya crimes against humanity nga twagattako n'egyekasese gyonna file nene bweti era mu speech ya His Excellency Kyagulanyi omuwulidde ng'agamba twetaaga Museveni kubanne ne bano bonna abagezaako okulinnyirira eddembe ly'obuntu ne democracy mu ggwanga erya Uganda bonna bakolebweko yessaawa bakole ki bakolebweko gamba munno omugambe nti yessaawa bakolebweko saawa yakubakolako bana balinnyiye eddembe ly'obuntu ne human rights eyo ya UN yo already tugirinaawo then we tujja ku American foreign policy ate ono ye akyasinze baabo okutwetaaga n'okusinga ffe tumwetaaga kubanga
ono ye nannyini lutalo bwe bayita de-dollarization. Kino kye bakugamba nti nannyini mufu yakwata ewawunya. Mu luno olutalo ffe tugenda muyambako buyambi kumukwatirako, wabula ye yalina okujja ajjewo patana wa BRICS. Nkiddamu ye kennyini yalina okujja ajjewo patana wa BRICS. Ffe bannansi ba Uganda tumugamba we are going to play catalysts okuyambako okwanguyiza olutalo olwo okugwa, kubanga senga omumalirizo ono tugenda kugobera Russia ne China tubafulumye waneeno tubagambe temuddanga wano n'abaana bammwe n'abazzukulu n'obulambuzi temujja kulambula Uganda, tujja bagoba. Yes, so ono ye nannyini mufu. Okitegeera ekintu ekyo ye mu America. Ye mu America ye nannyini mufu. Okitegeera ekintu ekyo kati ye nannyini lutalo luno ne bayita de-dollarization. Ono lwe yaligendamu ng'ayingira akabinja kaki aka BRICS. Okitegeera aka BRICS then alongside Bungereza. This is the colonial master. Okitegeera this is the colonial master on the capitalist side. Yes, so batwetaaga nnyo bano n'okusinga ffe tubeetaaga, kubanga bano bye bajja ne bakugamba the pearl is in Africa, nti ebyobugagga bya Bungereza n'ebiseera bya Bungereza byonna eby'emaaso biyimiridde kwani ku munyaffe Uganda. Yes, senga Uganda eno munaaloba negenda mu bantu bayita abakomunisiti, kitegeeza nti abakomunisiti bagenda bakuba economically, politically and n'emmaanyi bagenda kubasinga olw'ensonga nti Uganda erina ebyobugagga bingi nnyo, erina minerals ez'omu ttaka ezisobola okubayamba okuweesa weapons, okuwangaza technology advancement n'okufuna sente okubeezaawo economy yammwe. N'akatale gye kali. Uganda is the youngest population in the world. It is the youngest population. Nkiddamu Uganda yensi ekyasinzizza abaana abato mu nsi yonna. The youngest population in the world. Naye population eno bagikozesezza ki kubatwala mu buddu. Nkitegeera waliwo ebintu bingi bye mutategeera bye mutamanyi. Mujja biiga wano ku Shama Fat D3 Media nakugamba ojja biiga noonya youngest population. Uganda yensi ekyasinzizza abaana abato ate nga bali hard working. Wabula ono omulaba wagenda eri mu bazungu atugamba tulireze. Era wabeera ayogera ebintu agamba bannayuganda tetwagala kukola. Bannayuganda tuli bakozi. Bannayuganda tuli bakozi. Naye tulina gavumenti etafa, tulina gavumenti ey'ababbi, muli babbi. Nga tunayogera ku bugayaavu bwaffe, yogera ku bubbi bwammwe, muli babbi. Bantu mwe muli babbi. Bano abantu babbi. N'okwata ekiyenje n'okiteekaawo. Bano ne bamanya nti ebiyenje bino birimu ssente. Bajja kujja babibbe, bajja kuyingira zi toilet zo babbeyo ebiyenje ebyo. Muli babbi bantu mmwe. Muli babbi. Ffe ebyobutalibeera bwakozi mutuwaayiriza buwaayiriza. Teri munnayuganda gy'atali, tunulya gye tuli. Okitegeera ekintu ekyo. Nsi kyewatali munnayuganda nga naye eno report yakulaga nti bannansi abakyasinze okubeera mu nsi abasaasaanye mu nsi be bannayuganda. We are one of them. I think we are next to India. Okitegeera yeffe naye ate ono pulezidenti wamwe ye wagenda mwezi ensi atulabisa bulabisa mu tetwagala kukola tulireze tudduka mu nsi zaffe wandibadde gundi naye ani akulya recruitment companies zammwe. Recruitment companies zonna ezitwala bannansi ebweru zammwe mwe bannyinizo. Nene mutugamba luli twawulya ne Janet Kataha Museveni ng'agamba mbu simanyi bannayuganda temwetaaga genda mu ddungu wano waliwo emirimu mingi giririddawa. Okitegeera giririddawa. That is all they can do. Naye nakugambye abakapitalist batwetaaga and it is the high time naffe abantu bano tubeefuulire yesaawa tubeefuulire. Bagenda kukola propaganda, bagenda kukola malisi, bagenda kukulaga naye nkugamba bano bali ku edge, they are at their breaking point. We bali ku point essaawa ey'akamalirizo kwe bali beetaaga bannayuganda essaawa eno munnayuganda agamba ntayi nkiddamu eno yessaawa banga Museveni tabeetaagangako yessaawa weyeetaagira bannayuganda naye naffe tukugamba okalya ddakadda bulaadi. Teri munnayuganda agenda kuyimirira na NRA, teri munnayuganda agenda kuyimirira ku saidi yammwe. Ffe tugamba nti okutufuga okubeera basireevu mu gundi yammwe katuddeyo tubeere basireevu b'abazungu. Ekyo tukikkiriza with humbleness, tukkiriza n'obukakkamu. Abazungu bano twakola mistake okubagoba, yali mistake y'amaanyi nnyo. However ebyo tebyali bizibu yaffe kuba ffe tetwaliwo. Bajjajjaffe be baakola ensobi eyo ogoba abazungu bano. Naye abazungu bannange mutusonyiwe, ffe tuli ready. Nkiddamu tuli ready okubeera basireevu bammwe dani okubeera basireevu ba black colonialist. Black colonialist talina kirungi kyatulekedde, buli kimu bakibbye. Kati mukomeo mutukolonizing, mukomeo mutuddemu mutufuule ba slaves, tuve mu bano ba black colonialist.
ne mujja ne mubba n'amalaalo ne mubba n'amagumba g'abafu ne mubba n'amagumba bano abantu babbi. Anyway, tetujja kulwa ku ekyo naye nakugambye France tumaze okugiyingira kakati Munnayuganda wenyweze. Tubuzaayo Bungereza for God and my country Uganda. Respect.